kale ne bambadde emitega nswera njagala mbuulire kuliko abasoolobyemukko omuganda gwayita omugabe oba kalambakkubo ye dadi kwali kale nno bwabanga kwali kalambakkubo mumbeerengeza bigambo ate bw'ogoomenga olwali mu njovu ekagumba kale dadi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Omukama mulungi obudde bonna omukama mulungi era zembeera ze weewaawo Sabataata musajja akabaka omulungi nazzikuno bajjajjaffe bayimba ng'oluyimba nyini guno omwali tamanyi kuboola nganda abaana bano bwe bazze mwe mwaba obwebwe ntowaza ne mwana mulenzi Kizito atunuza enkokola mukulu okulaga nti nze nzuuyo ntuuse Sabataata n'obwetowaze nsaba okkirize kwakwabuke nyegere ensojjo limbe omwana omulenzi Kizito ono atunuza enkokola kitange muleete muwa obutamaayo wenaamaliriza tukomewo kubanga emboozi endagirize egwana bayomba okuluza enzuuyo atuuse kale nno obanga okyogeddere munyerenga mulere gwa Ssuuna kkiriza nkusindikira omwana wange muzzukulu wandukwa ekatende mawokota mu Kiibi akukiibirize mpaka wali mubengo bakalyangu woonaasanga muzzukulu wa Mugema sekitooleko akutooleko muzzukulu wa Gabunga essagala bweyaŋŋamba Kizito emmamba kubanga ontegeezezza nti ali ku kinyiga wabiri mayangayanga ndwadde mutwe ayagala genda kumulala mpummudde mu bika bya Buganda ebika 52 tulinamu bajjajjaffe ab'obusolya bangi naye nze nsaba okukubuuza bakulu b'obusolya bonna abali mu Bwakabaka bwa Buganda ani gwe nnyinza okukuwa kino essaawa zino n'obeeranga ow'ekirime kati oli afadhaali sebo kitange twogerekezanya kkiriza neme kumala biseera ng'omukyala asiiga omu ate n'ateekako kimasiki sebo taata omulungi singa ompa ekisa n'ompeereza ow'enkima omutaka Mugema ekyamazima ojja kuba omukozi ombuulira bw'obanga buno obulwadde obw'okwegerera ddoozi bwatuuka eyo ate oŋŋamba ne otamala biseera nga nkuba etonnya mu malaalo sebo taata wangi nsaba okkirize nkutegeeze nti omulokole kiwedde atukyaliddeko gy'osindisa abaana bo ensonga ewedde kale bwebanga ensonga ewedde ye mukulu era nze tekigenda kuŋŋaana ye mukulu kutwala mu byawandiikibwa kubanga eno muzze luno olujja mugatta paapa gyali ate era ne ali gyali weewaawo akasozi ekibuli ne Kampala mukadde gyetuli ate era ne Lubaga ne Namirembe nayo gyetuli kati nsaba owulire emirembe ye mukulu tugendeko mu byawandiikibwa kale Lubereberye 24 31 agamba atya n'ayogera nti yingira ggwe omukama gwawadde omukisa kiki ekikumiriza ebwe kati mwe ki ekibayimirizaawe mukyayimiridde kitange gyetuli kitange muli muti eno gyetuli ye mukulu mukulege ekkubo tetusanze buzibu ogira mu motoka tobonaabona ngaalinga azaatambuza bigere nga nte ye mukulu era dde nnyo abaana ab'obuwala muli mutya abaana ab'obuwala nga munyomeddewo wansi awo nsiimidde ddala okumanya muyumiddewo wamma muwulira mutya nga muli awo barakallahu fiikum kale musigalireewo ddala mwebeerera awo baana bange omukulu abadde asaaga mutuule bwetwogerezeganya taata mpulira byo nina abaana bange abasigadde mbagalyanga abengo ye mukulu nsaba okkiriza mu kaseera kano kennyini ye mukulu ate bakumi wano babeeko ebigambo bye bampa ye mukulu kubanga nina bye nabasindise mwe bazzukulu bakasujja mukanye engalo omukulu mumukubire bw'otokuba mu ngalo oleeta nswala ku mutima wamala kwesiibubeki tukubeka mu ngalo ez'amaanyi kubanga ne tata waffe omugagga Pole Pro mwali mu nnyumba agambye atya Selector Jose webale mwana wange Aaron Katuma number 1 Aaron
wange tukubeko mu ngalo nakisonga. Yes. Perfect. Bazukulu ba Kasujja tukube mu ngalo okwaniriza abaana b'omukulu. Bwetwogerezeganye. Taata. Abonna baana bange babiwala. Ye mukulu. Ate era nga baana bange basawo mu lujja muno. Abaganda abakozesa empiso oba bano abamaama fiina. Baana bange basawo. Tukubire mu ngalo bane tukube engalo. Sibe wa maama fiina sibe wa ssenga kulannama. Ye mukulu. Wabula basawo. Weewaawo. Baana bange nalaba musawo n'atukonda. Musawo n'atukonda. Njagala ombuulize ku bagenyi abo nga bw'owulira emirembe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Muyigiriza abaana eddiini. Omwana atoola salaamu n'owulira ng'oyagala omuwa emitwalo 10 lwa salaamu gy'atodde. Mukulu, nze ensonga ebeera ku Busiraamu ngifiirako nnyo. Ogendeddewo musiima. Ate mukulu waba atodde salaamu eno nyinza ozizannyirako agitegedde nga wamperekedde kuba mu ngalo ez'amaanyi. Musawo n'atukunda. Kamwongere mukulu. Mwongere kubanga azaalira omulungi atyagaana. Musawo n'atukonda. Nakusindise gye nakusindise nga nina emirimu gye nkusindiseeko. Ondabira abantu abo embeera gye balimu. Wamma mbuulira obasanze bali mu mbeera gye era obasalidde magezi ky'okubeera nga batwegasseeko wano. Abasinga obungi babadde bulungi. Naye mubaddemu abalwadde babiri. Osanzeemu abalwadde babiri. Ekyamazima nga bali awo embeera ebatigomya. Kati n'obakolera kyabo. Abalwadde ababiri abo mubaddemu ayina ekirwadde kya tokativu. Olwo bwe bayite batya obwo? Bulwadde bwa saayansi nnyo. Bwa saayansi mwana wange tontwalayo nze omukoledde kyoyo. Oyo muwadde eddagala lye bayita microphenicius. Maama nnyabulira omwana eyasoma kinneme n'okuddamu ate owookubiri. Okubiri abadde bubi nnyo nnyo. N'okola otya? Tumuwa ekitanda. Mumuwadde ekitanda? Njagala kubuuza. Ekitanda kye mumuwadde singa essaawa zino oli ayagala okujja okumulambula waliwo ayagala omuleetera akatunda olowooza ayinza kumusanga ku kitanda ki ruumu namba ki fayiro namba musawo eri etya? Ekitanda ali mu room number 1. Room number 1. Bed number 8. Bed number 8. File number 2023. Mashallah bannange. Abamutuuseeko. Kaakati baana bange okulungiwa ennyo n'okujjanjaba okukola ebyensoma temwazza musango. Muve ewa kitaka. Sebo taata Selekita Linnyamu. Sebo taata musajja Kabaka omulungi. Oyina ky'obagamba? Nsaba okkirize. Neme kutambula makayakaya. Mpulira. Ng'omugagga Mutyaba Bulu. Oyo nno nga ya Ssentebe Kampala ew'abasuubuzi. Nga naye yazze. Tasobola kukkiriza abaana bano kuvaawo nga twaliwo kinene. Oyagala bakuba ntiisa. Sebo taata musajja Kabaka. Nsaba okkirize. Mbere wa mugaso ng'embwa y'Omuchina. Ate bwetuuka kitange wetekola wasakyoleka afazaali ekola omucomo. Mukulu nsaba okkirize mbere wa mugaso nga n'ensu y'omulugwala. Ate ekola etye. Kitange nkakasa nti weteweeka mwana afazaali eweeka ekibbo. Sebo taata musajja Kabaka omulungi. N'atukonda wange omuwadde. Nsaba okkirize. Faadi gy'ali. Faadi gy'ali. Faadi wabanga muva Bulaaya nga gy'ali. Yaŋŋambye bino mbigabe kubanga byawano. Mukulu nsaba noona abeere mugumiikiriza ng'ekiku. Bwekituuka. Ne wookireka e Bulaaya okumala wiiki n'okomawo kiku wattaaki. Koggwe. Sebo taata musajja Kabaka omulungi. Bwetwogerezeganya nsaba okkirize nyongera okwebaza. Nange ekkiriza nzikakkane wansi mbeere mugonvu ng'engatto ya Nigeera. Ate bwetuuka ekola etya. Kitange w'ogigula ng'olina embaliga nayo gy'ekyamira. Nsaba okkirize mukulu nfunye olugongo embwa ebuuka akadiba. Nzire mu ntebe ntuule ennina abaddako. Ogenze entebe mu ntebe. Kitange ze engalo z'owulira eno nga zigirawo abaana bange bano ate twala ekiddako. Kale babanga omugagga kwani kwesinaako waali. Gwe wange siwulira engalo. Kuba engalo nga zijja mu nnyingi zaayo. Yes. Ebale Timothy, omugagga Fane Pro. Abeetaaga mu nnyumba muno mwali. Eno tulinayo omugagga Abusalo Njaji asubula amasimu. Gyali, mukulu gyali, tomwepangako w'amaanyi. Abusalo Njaji babanga gyali. Ye, enda kulamba.
sound. Ya kukamera kukifaananyi ekyomulembe kye bakozeewo. Aha! Kati nno musajja wa Kabaka. Ye mukulu. Oba badde onoonya kakusumagiza kati ngenda kuwa kakwebasa ofuluute. Mukulu nange enkwerinza amatama galinda lumonde. Bino nno bikulu mu maka gange. Wekiritaasa. Nze wano we mukyadde. Ye mukulu. Sikyaza bazzukulu ba Sserunyiiko ne bazzukulu ba Nnalunyiiko. Abeewange bazzukulu ba Kasujja bengala omukulu alabe nti nno twazze. Bino nno bikulu. Ye mukulu. Nze nkusanga ng'oli muzzukulu wa Sserunyiiko. Ye mukulu. Oba muzzukulu wa Nnalunyiiko. Ye mukulu. Sikulonzalonza nkusindikawo mu kibuga kya Senegal ekikulu Ddaka. Ye mukulu. Oba kusindikayo mu myoka wa Koni oti. Ye mukulu. Kati mutyuninga essanyu lite. Bannange engalo tuzikubenga z'amaanyi. Kati nno baana bange abo. Ye. Nabo kabakulamuseeko nga bwe baagadde. Omugagga Bulu abaana bagenda kutulamusaako. Bulu waali. Ayimirira awubire ku bantu. Bakuulira kuseka ate omali bw'asenya amutira Babbulu yimirira awubire kiba kibe. Ye mukulu. Kale. Baana bange mulamuse era musanga bw'oyagala afiira tono. Sanyusa kubala abassebo ne bannyabo. Kyokoze kye tukoze naffe tusikanyukidde. Eradde bassebo. Eradde mukwano. Eradde bannyabo. Nsibye mutya bassebo. Tetulina busibira amaaso tusibya tukoppola makoppole muli mutya. Nsibye mutya bannyabo. Mwana wange komaawo we twogerezeganya. Taata. Omwana oyo yatusanyusa nnyo nga twakamuzaala. Ye mukulu. Olw'okuba yatusanyusa nnyo nga twakamuzaala. Ye mukulu. Twamuweerawo erinnya ery'amaanyi nga tusiimye. Ye mukulu. Olw'okuba twasiima Omukama Katonda n'omwana tumuwa erinnya lya Nanshiima. Sebo taata musajja Kabaka omulungi. Naye kabagendeko ennamayongo. Saba okkirize. Bino bye njogera mbyogere nga by'amazima nga mukiga. Bw'atuuka. Kitange omukiga wazaala omwana n'amwagala. Ng'akola atya. Omukiga y'omwoyo omwana gw'ayagadde ng'amuyita Byaruhanga. Wazaala omuwala n'amwagala ng'amuyitako obusinje. Wazaala omwana gw'atayagala. Kitange ng'amuyita Tinkasimire. Aisho. Mukulu wazaala omwana ow'omutwe omunene nga Wamputtu. Ng'amuyita Alina Yitwe. Nsebo taata musajja Kabaka omulungi. Wangi. Abeewange nga bakubira mu ngalo ez'omuyiika. Nsooka okukwebaza okuzaala n'okuza ate n'oyonsa. Sebo taata weebale kuweerera. Sebo mukulu nange sigenda kumala biseera abeewange mukube engalo bawaana nze. Sigenda kumala biseera ng'ow'enkyakyatunde eryakabotoogooti ngulako ate nga zimwetimbye. Kitange kkiriza nina okulwana okulaba nga mpita mu bwangu ng'omukyala asiramuka. Bw'atuuka. Kitange bamuwa kakaya n'engendayo nga ggwe Dawudi onoowulira. Kyekituukawo. Kitange ekyo kyennyini. Sebo taata musajja Kabaka omulungi. Wangi. Nsaba okkirize abaana bano olw'okuba nti batambudde bulungi. Bansanga wano mu kkoona nkukakase nti omugagga Fahad ava London. Ogenze mu kiteezeoteeze. Kitange abuulira gwako olinganga abuuza nti abalongo abo bannaalongo. Wamma baana bange mudde waggulu ate musinkane omwana omulenzi okubanga atugambye omugagga Fahad mu nju mwayo. Abeewange suulira ngalo. Kuba engalo nga zijja mu nnyingi zaayo. Yes. Serunyonyi Nkosi osanga woli. Yes. Abeewange sibawulira. Agambye ki? Ekirala kyamututte kwesibanye mu bantu. Olwo n'aleese. Kaakati oyo gw'olaba asembye emakkati. Ye mukulu. Owookusatu okuva ku mukono guno ogwa sayidi eno. Ye mukulu. Oyo yadda ku Nina Rose. Bannange tukube mu ngalo ez'amaanyi bazzukulu ba Kasujja. Ate ono asooka obuuyi buno. Ye mukulu. Mwagala nnyo. Swaga mama adda ku oyo.
Dompe mada namukasarurisa. Kakati ate oli owakubiri okuva wansi. Ye makulu. Mwenyumirizaamu nnyo. Nnyo. Ye makulu. Obulungi bw'abaserebu bonna abali mu Uganda baabukoppa kuoyo. Naye olw'okuba nti akadde ke katuliiridde munoba. Ye makulu. Leka abaana bange bakulamuse ekirimu sitaani. Kitange nange mbeeri nze. Baana bange balamulamuse naye nga salaamu kye kiramuse ekiba kisooka olwaleero mu maka muno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Buli bakutolera salaamu n'otogiddamu olituuka mu kabbuli bajja kikubuuze wa Mungu. Baana bange n'ekyeradde mukiteekeko oba owulira nga oli mu mmodu yakyo kiteekeko. Naffe tusase nnyo balaba baana ba taata. Mirembe nnyo baana ba taata. Tetulina busibira amaaso nze nkoppola makoppole mwe muli mutya. Mwana wange kimala bwe twogerezeganya. Taata. Kkiriza. Abaana bange bakubye ku ndaala. Ye mukulu. Ate ensaba era okkirize. Ye mukulu. Nti woolabira omutunzi nti atunga bulungi. Ye mukulu. Ebeera kabba. Leka abaana bange bakube kabba. Olw'okuba nti wetwazze wano. Mukulu munno mpoza. Omusuubuzi omunene mu Kiyembe alina edduuka. Developer dduuka. Yagambye waba agenda naye ng'atuteekamu kaasi. Kati mukulu nsaba okkirize omugwe mulenzi kakkana wansi akoola asaala ate abeera n'obuvunaanyizibwa bubwe wamu n'akoowoleswala kakkana taata Kale. Taata Wangi. omukwano muliro otufukamira tegwaka. Obediko bandagale ku ya Buganda. Nsaba okkiza kitange nsensebuse okulaba ku baana ababawo abaana b'obuwala. Obatikkidde engule. Nsaba taata mu mbeera efaanana bwetyo. Omwana Faadi webadde ava e Bulaaya yagambye katambule n'omulembe. Mpulira. Nsaba okkirize mukulu. Nyongera okukwebaza kuzaala. Nyongera okukwebaza kuyonsa. Mpulira. Nyongera okukwebaza kuweerera. Mukulu nyongera okukwebaza ddala olw'okuba nti okuzizza abaana. Mpulira. Ssebo taata musajja wa Kabaka omulungi. Twogerezeganya. Kkiriza abaana bano mbeetegule kubanga n'ejjanzi lyetegula mukazi muzadde. Kale nno babanga bw'otyo bw'ogambye nze naalwisa ntya abaana bange bamagudde namayumba. Ayo wano subira ngalo. Omugagga Ssemonyo ly'engalo nzaagala. Yes. Mane ezo zimala genda n'ezo. Selecta Jose. Twaze gakulia. Alegesona. Wamati mutekiri. Twogerezeganya. Mukulu. Ate kino kitegere. Nina kintu bali mu kirasi. Nyini ddala. Ngaki. Ate kitange mu mbeera efaanana bw'eti. Bazzukulu bakasujja bakubire mu ngalo ez'amaanyi. Bazzukulu bakasujja kyesimba. Kitange nange bawalamu bano kambaagale. Ngaki. Kitange okukirako omulukwala wayagala mukonzekonze n'ebiwempe. Mpulira. Ssebo taata nyongera okukwebaza. Taata weebale nnyo weebalire ddala. Mwana mwana ebeera mugumiikiriza nga kitole kya ttooke. Ate ekyo kikola kiki. Kitange olubega kino n'owooninga ekiddako nti naawe nkunona. Kyogamba omwana wange kyaba abeera. Naawe beera mugumiikiriza nga nsiri. Bwetuuka. Kitange ogitega neeti ekusanga mu mulyango nayo nekuwa ttaki. Mpulira. Ssebo taata musajja Kabaka omulungi. Wangi. Nsaba okkirize na bano mbatadde kubanga n'omutegi utamakoola. Kale nno babanga bateeredde awo. Ye mukulu. Mutabani wange Aloni jangu enjirewo bano kubanga akadde kategeezeeko. Wamatiimo peni kwa musinga. Omugagga Kirwanyi wenna wooli tukwagala nnyo. Abeewange
Wanji omulembe guno nga gukyuse nnyo ate gutya kati ne bakasiru bayimba olabyewo kasiru ayimba wano ati mpulidde anywa kokonyo kati ate n'ekirala ne mawube mwagira mawube n'akola atya oyo aba mawube oyo nno nga serebu w'amaanyi atukuba kiyite ku kiiti okakasa kati nno bino bikulu ye mukulu abo nno baana bange bazukulu bakasujja tugende tutakuleko mubwala gavumenti gano amaka bwe wazze mugatta ye mukulu gano amaka bwe wazze g'amaanyi naye ng'abaana abo tebanakulamusa ye mukulu nsaba okkiriza era otegeere bino Sheikh Arman Tamusuza mwali mu nnyumba wekizoke era olunaku lw'eggulo leyalinnye ku ttaka lya Uganda ng'ava ku lugendo olutukuvu olwa Kijja. Nsaba Sheikh oyimirire otolere ku bantu bano ku salaamu kyokka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh wa magathlatuhu abibi. Betwogerezeganya wanji muzidiramu byogambye. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh wa magathlatuhu abibi. Kale naima wewe alikubeera makaniko okanika ebintu byo. Kale baana bange munamuseeko ku bagenyi abo. Omuchina wange ayagala muddiremu ebyo naye byo teyabisasulidde kati gumire y'embeera eriwo. Gwe mugayo gambya smilinge. Naye smile temugwako ne mataberenga birenge bya popcorn. Wamma munamuseeko ku bantu abo. Naffe tusense nnyo okubalaba ssebo. Banakuddamu ng'eyabo gembe smile ebali mu matama. Tetusanze buzibu ajjidde mu mmotoka tabonaabonanga wa ggaali na ppiki. Mwana wange kimala wonaddamu olw'omunyarwanda bayita olundi. Ssebo taata omu asinze okunsanyusa ye mwana ow'obulenzi yagadde mwana abuzaabuza oba waaki yagadde mukulu aggalewo ayagala amukonkone manju naye kambuuze ye mukulu tebamuyita eggaalo. simanyi oba ki ndabaga nenga abaggaalo kati taata nyongera okukwebaza otegese omukolo n'atalabika nga saloni y'abakazi omutali lugambo ekyamazima omukolo guno gw'otegese n'atalabika nga bukya yandiga n'atalabika nga masanda ga bbeera kitanga omukolo guno gw'otegese ekyamazima singa nalula abaddewo ekyamazima yandibadde ng'omutima gumutyemuka kale nno obanga ate omaze okusiima abaana bange ye mukulu wamma mutabani oze n'ogamba Salongo mulungi nsanyusa okulaba kitange kyokoze kyenkoze nange ndi mu kisanyuko mwentavujjanira era dde ssebo mirembe nnyo mukulu oli otya kitange wendi ndi matankane ng'ampale z'abaseveni nyimpi si nyimpi taata oli otya ndi ntyo ndi yaddeyaddeko ntunula kimbalimbali lugalo nkoola kyetunuuliza ennooni y'olusuku etannabulokota ye mukulu
ekyamazima bajjajjaffe abaatusooka baalugera ne balutuusa bulungi nti ekimaze okwasa kyokubya ensobyo n'alimu obulungi amala nannyuka ate era olumala okwota lukubira lumansa amanda n'obwetowaze olina ensonga eyakutanudde okujja mu yowa butamaayo nojja omwaffe muno Saba taata musajja kabaka omulungi nsaba okkirize bazzukulu ba Kasujja bakubire mu ngalo ez'amaanyi. Saba taata musajja kabaka omulungi bwe twogerezeganya kwempulira ewaffe wajjajjaffe we yatugambanga okuba mu ngalo olina takuba mu ngalo baamutyanga nga balowooza museza atya okwaka omuli mu bantu kale oba tulina kitambo okuba mu ngalo ez'amaanyi. Owange omulungi ow'embuga atudde mu ntebe alamula fenno boolabanga ndi ne mwannyinaze ono we tuli saba taata tuli basajja baganda kaŋŋankanga ekyuma kisala kinnaakyo tuli basajja baganda kaŋŋankanga ekyuma ekitoola omuliro kitange ŋŋambye enneme kumala biseera kitange ng'asiikira enkoko ebinyeebwa nga n'ebibisi ebirya saba taata kkiriza nneme kwesimbako nga settala omutobazi zikakkaneko wansi kubanga ndi bakulu mwannyinaze kakkana saba taata musajja bakomulungi kiriza bazzukulu ba Kasujja bakubire mu ngalo ez'amaanyi. Mwannyinaze va ku bwonkenke weetuulire mwannyinaze tosimba omukono tuli mu bakulu ojja kuswala bwe twogerezeganya wange njagala okubuuza ye mukulu gwe ng'omukono ogusimbye wentudde waseerera awo waseerera nga sinnalabayo obazze obwedda agwa mu Buganda obanga olina ensonga ey'amaanyi ewera ogiwa enkondo kitange ngiwadde enkondo ogiwagise gwaki abuulira bakubira engalo ewazze nabo sebo taata musajja kabaka omulungi nze nno ne mwannyinaze ono tulina omuntu omu gwe tuleseeyo ye muto waffe atukomba enziro ku mugongo mukulu nsaba okkirize nkutegeeza ebigambo bino jjajjaffe Haji Amis yabadde ava okulaba nti ayongerako ku ebyo ebitabo by'abamanyi kitange yabadde ng'akomyewo tuli entebe tumwaniriza twasangayo omukyala omukkakkamu ajati naye nga azze kwaniriza ne tumubuuza nti maama oli otya maama we yankwata mu ngalo oyo n'agamba mwana mulenzi ng'oweweera engalo ne mugamba lwa mbeera naye sente weeri we yakwata mwannyinaze mu ngalo n'amugamba nakano kannyabo nga kaweweera engalo ne tumugamba nti era kyekimu sebo taata we twogeregezanya nayina muto wange Fahadi ng'ali wano omukyala ku kisawe yamukwata mu ngalo twagenda okulaba nga yeekanga ani eyeekanga ne tumugamba nti maama kiki ekikwekanze ko omukyala oyo n'agamba tono omulenzi gwe muŋŋambye nti ye Fahadi engalo ze nga zisala netumugamba munnange tusonyiwe kitange netukakkana mwannyinaze kakkana omukyala netumugamba nti Fahadi oyo yeefumbira era engalo okubeera nga zikwakwaya kubeera nga yakwata amatooke n'ageewaatira n'agateera mu ntamu neyeetokoseza omukyala oyo yanakuwala nnyo yawulira ennaku ku mutima kubanga yasanga n'engalo za Fahadi nga zirimu akasanda n'akakaata n'atubuuza kano akakaata kaki nti nanti ako ka lumonde era naye yeesalira gwesalire lumonde sebo taata musajja kabaka omulungi senga n'agamba tajja kukkiriza Fahadi kukaaba maziga n'atugamba nti tujja wano olwaleero mu disitulikiti y'abasajja batudde ku kyalo Saagala Bayomba mukulu tukubuulira ensonga zaffe senga oyo n'atugamba nti yeye senga bwe tutuuka wano kitange mu lujjaalu tukakkale wansi tukugambe nti atumanyi era n'amanyi ebisinga ku ffe gye tuli yesenga ow'ensonga asengeka ensonga z'abaana bawezeza emyaka 18 kitange ebwakedde twakutta olwendo lw'amalombe kitange ne tuyisa mu maaso gaffe olwendo lw'amalombe otegeeza ati musajja wa kabaka kitange twakutta amazzi ne tunaabako mu maaso bwe twakutta olwendo lw'amalombe kitange ne tunaabako mu nkompe kitange n'obwetowaze ne tukwata enkampa ne tuziteeka mu bigere ne tuzinaanika ebiraato kitange abasajja esikooti twazitadde ku mugongo nga nswa ate abakyala nabo ne bagenda ekinnagayaaza kitange tutuuse ne tunyegera ne tukwakwabukaata ne tujja mu maaso go wano ssebo nga taata ekituleese n'asinga okutumanya
ye mwannyoko akomba enziro ku mugongo w'onoobanga kitange omuyise ajja kubeera ng'atujja kugwa gye twamubuuza onoobeera kumpi n'atugamba mwerekere ngenda kubeera Makindye ku madirisa zooni ewa mwannyinaze Kalyango ku kyalo ka Mulingiza ng'ambalaba sebo taata wonooba mutuleetedde ojja kuwulira abazzukulu ba Kasujja nga bakubira engalo ez'amaanyi n'emiziro egy'amaanyi kitange nga bakwebaza otujje ku ggwajja okutuleetera ssenga kitange y'ensonga lwaki tuli wano bwetwongerezeganya taata olw'ebigambo ebirungi ye eby'essimba ye mukulu eby'ensonga ye mukulu mu luggya muno mwe muzze ye bannyinanze nira mu bangi banange tukuba engalo kibinya otula mu maaso n'otunulanga ebbanja tukuba engalo ye mukulu mwannyinaze asooka n'abakooza waali banange bazzukulu ba Kasujja mwannyinaze owokubiri ye mukulu nakakaawa naye waali temukuba mwannyinaze owokubiri yawangalira nnyo mu byalo by'ekyebando mu Nsooba ye mukulu naye oyo mu kusoobya ebintu ekkovu lidda ku bbali ye mukulu nina mwannyinaze omulala waawali Butambala ani mwannyinaze ow'ekyabadaaza oyo asobola okujja n'akudaaliza wano newejjusa ekyakuleese oyo toleeta musiraamu agamba isitagafulula Amulete. naye muvubuka taata muli wa ddiini inze ekkiriza mu Katonda kale abo bonna bannyinaze ye mukulu mbalina muno wewa njagala ombuulire nkuleetere mwannyinaze ani ate era n'owaawali ekyabakuza mu buddu naye gyali kitange musajja akabaka omulungi nsaba bano basooke bakubire mu ngalo ez'amaanyi nze jjajjange Kaamadi we yali anteekateeka yaŋŋamba sisobola kulonda mu bantu bwe boogenda okundeetera nze sazze kulya nakubala baana bugoonondeetera gwe nafaafaagana naye mulugwala ku mukonzikonzi bakubire engalo ez'amaanyi selekta oze n'ogamba otya sebo taata selekita nga tannaba kuddamu olw'okubanga nti otukkiriza abeewange bakubire mu ngalo ez'omuyika mukulu nkwebaza otukoledde nnyo ow'enkajja ow'ennakatu ow'entamu enjaliire katoka gwanava ekatoba akonva kakayukana kitange wolifa ndi kwambala amagumbe balimpita omusaze ndigajjamu nenga kasuka mukajjita mukakasirye kitange singamba ndi mukuyigga wandiridde lumonde omuwaate nze nenje w'ebikuta kitange wandisuze ku kitanda nze nensula ku ntidi sebo taata olumba olwandikuse tugende mu nnyanja lutemuke n'abanakubeerire sebo taata tweyanziza nnyo tweyanzenge mukulu ow'enkajja ow'ennakatu olyanga amasangala mubasa bwantama nga tebabuwaddemu omugaga paadi yabikola mukuba engalo ez'amaanyi mukulu musiibye muti embeera etutunuza akalyolyongo ng'embweyo tekikomi bwona ayongera ebbaasa ajja kubuulira bwensiibye mukwana obusiraamu bugamba butya bugaana okudiibuuda kozi bugamba manta diibuuda todiibuudanga naye era ne kino kyokoze bagattira engalo ez'amaanyi kale selekta aleeta abantu enga twesanze nga mulimu omwana omulenzi ayogera ebigambo mpaka tyoli ayogera ebigambo kafunyanga akabula mukono ayogera ebigambo biyitirivu nnyo naye mu bigambo ebingi byayogedde tulyetegereza ne tubiwuliriza bulungi nnyo ne tubisengejja nze ne baganda bange bwe tutudde wano bw'abadde afundikira mu bigambo bye atugambye nti muno mulimu asinga okumumanya mu bannyinanze mmwe naye ate bw'abadde amaliza ate n'agamba nti ggwe obamanyi mwannyinaze njagala yogere mazima abantu abo obamanyi bagenyi baffe olwaleero kyoyogera kyengenda nakyo baba mbamanyi bulungi amina mungu nga mugagga amina mungu nga mugagga ekimala kimala emmere weuma tusula mu matama mukama mwannyinanze wangi baba bonna obamanyi oba olinamu ow'ensonga gwoyinza okugamba nti abo abasigadde emperekeze naye mulimu gwensinga okumanya baba ninamu gwensinga okumanya
Katonda yebale Owenkizo. Katonda yebale yebale Jakumwebazanga emirembe gyonna Jakumwebazanga obutendiza abazadde bennina ku nsi kuno bali ku bwani omwami gwe nfunye ku nsi kuno Faadi ali ku bwani katukomekaawo Mwanyinaze Wangi baba. nze mbooza lirabenne bwe liddamu lye nalyogeza Simbo kubalowooza emyaka 18 ebintu byakyuka Mwanyinaze bwe nkuwasa kya okakasa oyinza okugenda n'omulondobayo mu kyondo ky'abagenyi abo n'omugamba nti yono osobola okugenda n'omulondayo Baba nsobola okugenda ne mulongo. yogera kati nga musizaagula sowaani nti eno yakuliirako bafu bange okakasa Nkakasa baba. nkuwadde ekyanyi Sebo taata singa nga tannaba kuva nsaba okkirize bano nabenge bongere bakube engalo nga bakubira bakadde baffe ez'omuyiga wangambye omugagga Faadi mu byo mwali Sebo taata musajja akabaka omulungi Faadi wanaaba atuusa ojja kumulaba Faadi oyo ali mathematically calculative, biologically productive, politically positioned, chemically reacting byonna biri ku Faadi omwo taata ojja kumulaba Sebo taata nsaba okkirize nti mutasiya ono gwendeese ate basenga bamaleko omusana guno ogwako ogwa January mu mbeera ebifaanana bwetyo okkirize taata nkutegeeze nti emikolo gyakweraga omukatuliki yeeraga namudaali omusiraamu eyaffe bantalabuusi obuwangwa mumafiina atambula na mmindi Sebo taata musajja akabaka omulungi nsaba okkirize mbeere mutetenkanya kitange okukirako wamali bwamu ekirevu bwatuuka awatali manya ateekawo olulimi nti ne waggwa noogedde okyayogera ye mukulu n'oyogera ku musana ennaku nga ziize emabega nina munnange gwe nali naye ye mukulu omusana gwamutya genda okulaba entunula gy'atunula ye mukulu ng'atunula ng'ayeogomye ebbanja naye bwobanga obajje mu kyokando ky'omusana ye mukulu weebale nnyo yajja yaŋŋamba bakikubemu oluyimba Sebo taata twalina essenga ono ng'alina enteekateeka ze ate ne tusobola ziziyiza senga mukazi muyivu kituufu yali anoonya abakozi babiri Headmaster ne Baasa senga nkutegeeza Headmaster atubuze ne Baasa tumuleese abala ensimbi nga tweyanziza Sebo taata musajja wa kabaka omulungi nsaba okkirize ate nina enteekateeka eddako nange nkusiikuulira essanyu oliwulira embazzukulu kale nno bwe banga tumaliriza enteekateeka eyo n'akatosaako senga agule ku kayaka addaku abiri Baasa bakasujja njagala engalo ezirimu akajanja Selector. selekta koze mu paakingi kaakati senga w'abaana ogenda kutambula mpolampola Baba. ate ogende mu kyondo ky'abagenyi abo bonna Baba. olondowemu oyo ow'ensonga bw'ogambye nti omumanyi gyera bano abasigadde bo omuperekeze njagala ow'ensonga oyo bw'omutuukako omuleete butereevu wano tumutwala ate ebutambala ekalamba tumwawule ku landiroodi n'omupangisa nakunakuwerekera kakakirabalekaawo abengeye sirabaagalo empologoma enfudde ng'obikakamye omusajja n'abansidde ng'oleeta mazzi gookya Omulungi wate weeswaza wakubokya wakala
Tata wetwogerezeganya wetwaze bino mbikugamba ekyalemesa Pioneer Kampala okukola kulebera mu gaapu za taxi kogwe bano benawerekedde muva mu gaapu ya munnammwe mutuule next man tuula tofayo guno mukolo sigugo mwebuzebuze nga anonya change best man otuule kale kakati mwanyinaze gwe nsaba okkakkane wansi mwanyinaze dda side eno kati mwanyiraze kakkanako wansi abenge tukube mu ngalo naye era sokodde waggulu obadde onyomedde ng'oli waggulu sokodde waggulu bino nno nze byendabye musajja wa Kabaka yes nga senga atannaba kwogera kigambo kyonna ye mukulu weebale kutuleetera omwana omulenzi alilabikeko alabikako mu bantu kati lwaki tokuba mu ngalo obeera wazze kukola ki weebale kuleeta omwana omulenzi ye mukulu small size heavy wallet bannange tukube mu ngalo n'ogaana okuba mu ngalo guno omukono togenda fuuka kugo nze kyensinza okwagala ye mukulu bambi asimayiringa ne bwobanga olina ebbanja mu banka olyerabira wallahi ya Mungu lugoyi lulina ensonyi senga akadokooli kateeke wansi ako kateeka awo akadokooli eyaawo kati senga nsaba luboyi olwo lukwateko ku mutima gwalwo oli obagukuba kwatako ku mutima oli ogukuba kati nsaba olukakkanyako omukono gukwate guli ku mugongo guno gukwateko mu kifuba olutuuzeeko luboyi mpolampola kati boyi naye webuzibuze nga bukkirira mpolampola kakati mwanyinaze naye lukakkana wansi bantu bange n'obwetowaze genda kusaba senga omwana omulenzi oyo boyi omuggyeko kano kafenna twawerekedde fenna twabadde ku mukolo gwa faadi omutwale ekalamba omutwale mu private jet ekali kamuggyeko kali kamuggyeko kati wali watudde agamba nga baluddewo ne mutegeeza nti okwanjula kwawukana n'ennigiina kimulume ye kuguuka gwagwa saamumeka kati muteekeko ako ak'amaanyi faadi ekyamazima wenda bakuwaana nga sinnakulaba oli musajja nassajjangwa mugogufa ensonzi n'obuyamba faadi mulaba edduka kuba enduulu eyo engera simayiro gwe ne bwogezaako munyigira akanya simayiringa ayika ssente mwana gwe yes nsenga tetenkanya mwana wa Nsebo guno bwebudde wentumira ku basajja ng'oli ku mukolo guno nga buli lwa mukaaga ozaala mwana wa munno naye nga n'akakolo k'okukyala kakyakulemye taata kola ogwo naye bajeti y'okukyala yamulema okukola kitalo aye nno baagala okujja ku mikolo gy'abannaabwe mukulu tokubye nnyo wano tebaliiwo kyemmanyi era tebaliiwo kati faadi ayinza owerekerwako abantu afaanagana bwe batyo abadde ayamba kusenga genda oyambire ddala kusenga enteekateeka eyo tegiveeko kisenga akamuje senga next man onyumidde mu ntebe eyo mayumba ye mukulu kakati wano mwanyinaze ngenda musindika nkolera ekintu kimu ekiriwo ataggulule ku bigere bye ye mukulu aveewo wano ne banne agende butereevu nnyo mu busiro ku mutala namayumba akomewo ng'atise full board ng'ajjulidde lwaki temukubamu nga nez'omuyika namayumba okomewo ng'ojjudde weewaawo